Okay. Njagala tutunulire ekikolwa Atanansi kyakoze ekyokuba nti bamugobezze emmere ate ye n'agenda n'abeeranga awaguddeko. Ddala Tanansi ono akoze bubi oba Tanansi akoze bulungi? Kuba oluvannyuma lwa Angela okugamba nti ye nga ye emmere tagyagala naye n'agamba Tanansi agifulumye, Atanansi yeewaguliddeko. Naye owagira Atanansi ekikolwa kyakoze oba ogamba nti Atanansi teyandikoze bwetyo? Nze ngenda kugamba nti mungeri emu oba endala Atanansi takoze bubi naye ate akoze bubi. Lwaki nkugamba nti takoze bubi? Nti embeera Angela gy'abayisaamu nga munange tebakomba ku ttooke, abaliisa kawunga, abaliisa nga basibe, Atanansi walaba ng'ettooke balisuula waddemba okugamba nti munange nze ndyagala era n'alijjayo n'asobola okubeera nti naye akola ki, naye yeetaasa. Ate mungeri emu wenyinza okugambira nti si kirungi, nze ngamba nti tekyandibadde kirungi omuntu bw'aba azize ekintu n'agamba nti ekintu kino bakifulumye oba akyekengeddemu ye munneekengera ye ate gwe n'ogamba nti kankirye. Kuba essaawa ya leero Angela yavunaanyizibwa ku Jaasi ne Atanansi era ye mukama waabwe. Nti senga bukeera ku makya Tanansi ddala n'afuna obuzibu ng'alidde ettooke lino Angela gwe biba bifeesinga. Kuba omuntu aleese ettooke, yes, aleese ettooke Shaloni n'alireeta mu maka gano, naye ate tujjukire bulungi nnyo nti Shaloni mu maka muno yagobwamu era yagenda bafunye obutakanya ne Angela. Nti bw'aba akomyewo ng'aleese ettooke asobola okubeera ng'alireetedde mu mitendera ebiri, ng'alireetedde mu mutendera omulungi ng'omuntu agenda ewa muganda we oba ng'alireetedde mu ndeetembi. Nti Angela okugoba emmere eno yesi agigobye, naye Atanansi ate teyandigenze kugirumbayo. Awo nno we nkugambidde nti nnyinza okuwagira Atanansi okubeera nti takoze kibi eky'okugyayo emmere naye ate ne simuwagira. Naye kakati njagala nawe mukwano gwange angoberera ombuulireko gwe ku lulwo ogamba Atanansi ekintu kino akikoze bubi eky'okubeera nti ajjayo emmerera. Ombuulire ddala bw'abanga akikoze bubi Atanansi ekintu kino yandikikoza atya? Njagala mukwano obeere ng'okola ki, ng'otesa nange mu comment section. Naye nga tunaba kuba nga tweyongera wala, nsooka n'okukwanirizaako ogamba otya, osibye otya omulungi ayekumidde ku Museenene wa Nnyana Ayugi Media. Mukwano nga bw'eri vidiyo, nga bw'eri nkola yaffe, vidiyo hajimpereka like ate era ne bw'oba tonaba ku subscribe ng'obeere nga osubscribe nga turn off all notification bells so obeere notified nga bwe mba nsindise vidiyo mukwano gwange oba ofuna notification zaffe. Kakati nno njagala tuddeyo ku mulamwa nga tuvudde ku kyokuba nti Atanansi bamututte mbirimbiri azeeyo emmere gy'abadde agiwagulidde. Njagala tutunuulire ku mbeera eri mu maka ga Angela. Angela nga Angela ayombye era n'akwata muganda we n'amutwala nga ne Nabugi si mufungize. Ddala nga mulangira akoze kintu kikyamu ekyokuba nti asanze Shaloni wabweru n'amuyingiza oba mulangira kyakoze kyekibadde ekituufu? Kuba nze nno ngenda kugamba nti mulangira bwe baba nga Angela kale baafunamu misunderstanding nani ne Shaloni naye nga mulangira teyabimanyaako, kiba kiweebuula, kiba kikwasa ensonyi okusanga mulamu wo ng'ali ku geeti nawe ng'omusajja n'obeera ng'omulekawo. Ate era ne bw'oba otegedde ensonga, nga mubutuufu olaba nti ensonga si yeeyamanyi, kuba ekisookera ddala mulangira amanyi bulungi mukyala we nti asobola okukola ekintu kyonna. Nti bw'aba asanze omuntu ku geeti ne bamugamba nti Angela yagambye tumusibire ku geeti mpaka lwanadda, nze ndaba nti era tekibadde kya buvunaanyizibwa singa mulangira ate ye ayiseeko muyite nti Shaloni ne wankubadde nga tebakolagana bulungi nani na Angela era yandisigadde complaining oba yandisigadde nga mutima gwe tateredde, ayinza okulekerera okunenya Angela amutuuzizza wabweru ate nanenyani nanenya mulamu we n'agamba nti mulamu naye yennyini ampiseeko buyisi n'ayingira mu ki, n'ayingira mu geti. So nze nongenda gamba nti ekintu mulangira kyabadde akoze si kyekintu ekiba ekibi, naye nga bwe bagamba nti munnange eyali alumiddwa ku musota ne bw'alaba omuguwa yeekanga nti Angela akimanyi bulungi nnyo nti munnange omwami we mpiso teyeesigamwa, nti bw'aba atandise bw'ati Shaloni ate busobola okukya naye n'amwagala. Nga bw'olaba nti mu butuufu mwana muwala Suzi yajja mu maka gano mulangira yatandikirawo era essaawa ya leero
bali mumukwano beyagala bino no Angela byatangira era byatayagala biddemu kubeerawo amugamba nti nga bwe wakeera n'oyagala Suzi ate era oyagala kwagala ne Sharoni oyagala kubeera ng'oyagala ekika kyange kyonna oyagala kubeera ng'oyagala abantu bange bonna obeere ng'obamalawo era kino kye kitabusizza Angela naye nga mu byonna njagala era tuddeko emabega omanyi Abaganda bagamba nti tosala gwakawala oba oliawo nga tonnawulira gwaki gwakalenzi golowooza lwaki ne mulangira yennyini akola ebintu nga bino oba yatuuka ku extent ekwana Suzi oyinza okubeera eyo gwe mukwano gwange n'ogamba nti ne mulangira ekintu kye yakola ekyokubeera nti ayagala baganda ba mukazi we nakyo si kirungi naye oluusi nno munnange omusajja asobola okutendewalirwa olw'embeera nga gwe omukyala gy'omuyisaamu olw'enkwatayo gy'okwatamu ebintu n'akikola nga tayagadde muganda wo kuva ku ntobo ya mutima gwe oba n'akikola nga mu butuufu abadde teyandibadde mwenzi naye olw'empisa nawe gy'omuyisaamu oyinza okufundikira ng'omusajja omukozesezza byakola ki byayagala kwegamba n'osisinkana nga bw'olaba kale Angela Nti Angela asisinkanye mulangira tasose kuwa budde kiki kye babadde banyumyako bwaba oba olaba mulangira bwaba kale ng'anyumya n'omuntu yenna akulaga nti mukyala we amwagala naye obuzibu obuliwo nti Angela nga Angela naye yennyini yalema okutegeera nti mulangira akola ki nti mulangira amwagala ebiseera ebimu nti ngaffe abakyala naffe tusobola okuleetera omusajja okutalamaga ne bwaba teyandibadde nga mwenzi ne bwaba teyandibadde nti ayagala omuntu yenna naye embeera gy'omuyisaamu enkwata gy'omukwatamu eyinza okumufoosingisa okukola ekyo kyeyandibadde takola ki kyeyandibadde takola n'afundikira ng'akola ki n'afundikira nga eiza ayagadde oba muganda we nga tamwagadde nti oba amwagale ddala ng'amwagala naye nga amwagadde naawe okukulumya ng'amwagadde nga muli ayagala okyuse ki okyuse empisa zo kuba ekyamazima nti bw'oba otunuulira mulangira bw'aba ayogera bw'aba akola kyakola alaga nti wadde nga mukazi we akimanyi nti alina empisa embi akola byakola ayomba naye ate amwagala kuba Angela omulundi si gumu si ebiri si esatu ng'ajja agobaganya abantu maka ng'ajja akwata enkwata etali ntuufu ddala bw'obeera musajja nga Angela ye mukyala wo ekintu kino oyinza kukikwasaganya otya okulaba nga Angela asobola okubeera ng'akola ki nga kakano Nobanga okumukyala wo asobola okubeera ng'akola ki ng'akakana kuba Kimera bw'abadde atudde ne Angela agambye nti Angela yamugobesa abawaka abantu be aba abafamire ye ddala imagine kati nga bw'olaba ndagire bwazze ewaka wano ate ne babeera nga bamusibira ku kiiku ku geeti ng'ayina kumala kufuna permission gwe tolaba nti ne Kimera nga Kimera ayina ebintu ebimunyigiriza nga y'omuntu oluusi ebimukozesa byatandika z'omanyi Bw'onyigiriza ennyo ennyindo oyinza okugikaabya omusaayi omuntu ayinza okuba nga mu butuufu si mwenzi ng'akukwata bulungi nga buli kimu akikola bulungi naye waliwo ebintu by'otuuka n'obikola n'awulira nga ye atuuse ku extent eforsingibwa okukola ekyo kyatandikoze kakati nga bw'olaba nti ddala bw'aba nga mulangira ne ndagire baluganda ndagire yandituuse okusaba permission okuva ku geeti asobole okugenda okusisingana mulangira kuba akimanyi bulungi nti wano mu butuufu wa mwannyina naye agaanibwa amala funa lukusa kuva kwa askari tobagulira tokola we bati nti Angela ebintu byakola biwaliririza ddala mulangira okusobola okubeera ng'akola ki okusobola okubeera nti naye akola ebintu byatakola ki ebintu byatandikoze so Oluni olu njagala mukwano gwange oberenga ogendako mu comment section ompeko kundowozayo ompeko kunteesayo nga tusinziira kuneeyisa ddala Angela gye yeeyisa ddala ng'omukyala wandibadde weeyisa era enneeyisa ya Angela olowooza yeefoosinze mulangira okutandika okukola ebintu byakola oba mulangira nga mulangira naye mwenzi bwenzi era mulangira omusalira omusango gw'okuba nti yayingiza Sharoni oba ogamba nti
nedda mulangira yandibadde ayingiza Sharoni awonno wenjagala mukwano gwange oberenga ompako kunteesayo ompako okundowoozayo naye mva waggulu nga mukwano nyongera okukugamba n'okukujjukiza okusubscribinga munange kiba kikulu nnyo kubanga bw'oba osubscribe nze tuba tusobola okubeera nga tutambulira wamu mpozi n'okukugamba okwekuumira ku mukutu ogw'omusenene wannyana Hayugi Media. Nkwagaliza birungi byerere, nkwagaliza bisinga hakuume atakuumira mpeera.